obukeeredde olwaleero nga Andrew Tumusiime ow'emyaka 41 naye amaze okussa ogw'enkomerero. Ono yasindikiddwa mu ddwaliro ku lw'e Fort Portal oluvannyuma lw'okutomerwa mmotoka eyamusanze ku mulimu gwe ng'ayokya enzigi ez'ebyuma. Tumusiime Andrew tubaire ntukora na wahanu wa workshop Kachwamba Welding tubaire tumojo na akora nwa baire hinjini ya wahanu nko wa amani deni tubaire ntule na wahanu ntukora nawe deni abina na ruga gure ya timu ya msanga rugude motoka mu workshop nyinyi munda motoka ya mtomera ngezo uli de motoka bu waya za masanyalaze mitine ngagugwa nze nzirukide of course manya masanyalaze ah ngezo kulaba chi ngezo ufugena ole ni motoka ye food. Tumusiime kati awezeza omuwendo gw'abantu bana abaafiiridde mu kabenje olunaku lw'eggulo ku kyalo Kachwamba mu kibuga Fort Portal. Abana baatomeddwa mmotoka kika kya Halia eyabaddemu abawagizi b'emmotoka z'empaka ezabadde mu kitundu kino olunaku lw'eggulo. Omugoba wa mmotoka eno yabadde agivuga ndiima n'etuuka okumulemerera olwo n'ekola akabenje. Hatikulabere bino bya resirese bya rarerare kisana bano bakumara kunywa mamaro bana bakwita na resirese za rale zino za matoko hatu mbaita mumahanda yetu ya bato babulukiro mbata kuresingiramu. Waliwo omukazi abadde asala ekkubo kuva wali kuva the other side nemukubye nemukubeeri waggulu. And what I've noticed from those people, they were drinking while drunk. Even the driver, I himself arrested him. He was smelling alcohol. Muka yabaina munywanu alikubi yagenda kumurwara then munywanu yamtumo mwongo. Then mukumutumo mwongo yabana crossing and hoba mtomerera. Polisi y'ekitundu kino nera budde okuvugisa ekimama n'endiima. The way you are driving you people is bad. E Masaka naye eriyo abantu basatu abaafiiridde mu kabenje olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'emmotoka yaabwe kika kya Maka X okutomeragana ne Fuso oluvannyuma mmotoka zombi ne zikwata omuliro. Akabenje kano kaaguddewo mu kiro ekyakeesezza olunaku lwa jjo ku kyalo Kingo ku luguudo oluva e Masaka okudda Embalala nga kigambibwa nti bano baavudde ku kyalo Kyajubira awabadde omukolo gw'okwanjula ng'abadde bagendako mu kibuga Masaka okwecyakazaamu. Ab'enganda beemulugunyizza eri poliisi obutafaayo okudduukirira bantu bano okulaba nga bazikiza omuliro guno mu bwangu kuba poliisi y'e Masaka terina bimotoka bizikiza muliro ng'ekyobwannannyini ekyayambyeko wekyatuukidde ng'abantu baafudde dda. Kyokka poliisi etubulidde byezudde mu kunoonyereza kwayo ku kabenje kano. Abavubuka obukosi baadde badduka nnyo kye kyaleese okulaba nti akisidenti eyo evaako n'emmotoka okuba nti zaako omuliro. Kigambibwa n'okugambibwa nti babadde batamidde naye nakyo tuli mu kinoonyerezaako okulaba obutuufu bw'ensonga eyo. Ebisigalira byabo baafiiridde mu Mark X byo byaleetiddwa wano mu ddwaliro ekkulu e Masaka wano we tuli. Tukitegedde nti abaabadde mu mmotoka kika kya Fuso abadde badusiddwa mu ddwaliro e Masaka basiibuddwa. David Bukenya, NTV Kusawe.